nyo kukazi eh okutega kukazi tugeno gabira bachala bafumbi ate mulichenga banyina story yacho by the way bano bo banda babula bimukenzo agaba echa border story chechili mabe echili mabe ganze bwe nali ntandika okuyimba abantu abali nga bavuga bali ba border Nibantu wala wali era bachikolera buli muyimbi enatandika buli muyimbi gola wanga ine motoka avuga lwale yasokera ku bodo oshegera ate tibakomyo ababoda bunolwa lero wetubanga tuzimba shows zizini zakalekereko inayo satu bili ebisere bisinga jambu akwata tuzivake motoka ne twambala ze element ama tunoba iteko ngati mama nyinti yegwe ne ngoli kuchi goli ku bodo so bodo no akozi omulimu gwa amaanyi nnyo tolina ngeri bwoyinza mujja mu haso ng'agibaddemu ebbanga lyendetedde Uganda awaadi abantu abasinga okunkulembera baba baboda be bambeera mu maaso simanyi gye bava nenge nokulanga ensi yonna ejjudde oba okitegeera so mu ngeri emu oba endala obaboda tulina bwomwerabira ekya abakyala okubabakuuka okubagabira zikuuka abakyala abafumbi abafumba mahoteri nze ndi mwana wa mpakasi ni mwana wa munaku womfuna natandika okumanya nti nze bosi nzanyi mamange byafaanana ine myaka nge 3 kwena nzize ndabirirwa abo bakazi nojja n'oboleza ku bintu nebakuwa ekyemisana nebakutuma wali nebakutuma wano nebakuwa ekyemisana nebakuwa ekyeggulo bebankuziza kuvira ddala wafe Masaka kyotera Mshige, bakasiride Masaka awo bamanyiwe kasiridawo. Nagendangawo nga chali chotera kwanze mama wange yali akolera chotera. Mukasambia era we yafira. Nga tugenda mukasiride we yafa nga we tubera buli baguru abachana ni watu wa ku marriage bakola kini tuoleze bintu tubakola kino. Bwe navayo nenzije Kampala nentukira nyembere na chivuba wonna mushauri yako fetu atandika bili supu. Oshitege kati sina wenyeza kujja bakyala abo muhaso oshitege abaana bengenda okuwa ku school fees ona kati nyina abaana bemperera ze nyina big talents oka kati biri mana atanu mbabe kambadde banji bemperera banji bendisa benyusa kubanze basasulire nyuze nkola biki ni ati bano benjagala okuwa publicly njagala kulaga bantu nti utasoma kibi kwanze saso ate manyi kiki kyemfiirwa kati I have a story on change and everything change endo gaba ne ono omuntu alowoze mpola omusasiranga nnyo nti yakozesa obwongo bwe n'ebirowoozo bye okusobola okutuusa message yagala etuuke ekyokubiri music ono yayingira mba musical mafia nti balowooza nze ndi munene nnyo ebisusse bo batomu kati balabanga beeta okumpulinga ku ttaka mbeko nange wenkola ki bakakane mwenkane mbeko wenzikakanira kati tubasuubira kuvaayo ne batandika kunjogerera kirungi kyonna ekyo kubiri tulina kategori y'abantu abalowoleza okumbe nga bwenkugambe nti bo kyekize kye batwala tebalina kasengejja olusaddamu okufuma etitiza nti naye omwana ono byakola biri bitya yazze histori waali atya aze yeeyisa atya alina likodi kinaki kino kituufu asobola okukikola nga bwe bakyogera Owe chitegera ni abamu batwala butwazi kachicha inaba yinge chitegera ndi musanyufu nti abanayo gana mbibaza ibintu byo babiganyo bikiriza era abantu bali ledde t-shirt bazuguze nyingi nyu abantu be bagirangira abana basindikira obulango nga bayimba bulango ebizimbe bye mu town ebyo byonna bijudde mu kati festival abana abe Masaka batandise da e Masaka nyinawe show ni Masaka eri abana batandise okusasula emmotoka ezigenda okubaleeta mufuna bulungi nyo nko badenge eri wali nawe kubadde ate tugenda twala ekyo nibo baagala kujja ku festival oshegera abana abanaluwero batandika okwetegeka abamu baagala kujja obulenza wonna abaana abava mu byalo eyo ku myalo wansi bagenda kujja ku ekololo for the first time kwegamba to thank them okubandi bantu bategeevu abantu abatatwala buli kibajjidde nende basengejja era ne bafuna ekituufu n'abo abatwala buli kyebasanze nga bali eyo batwala buli kyebagize embagamba nti baganda bangisitekola bwetyo tuulo tunulire Dickens history we azize ebintu byabikola atya bwonna bamu history y'obuyaye yonna then kati abo bwakikola ki ne bwobanga tozitombolidde mumanya nga mwena nga nzize kukolera ebintu ebituufu ate saagala olowooze nti ate ndi mulala ng'oli ow'emyaka n'emyaka abadde mulala oba okitegeera so okay kale Dickens bw'atyo
kunyonyode ekintu kya festival che chikuru nakuzomwezi zigena kubera nakuzomweza 28 eh ali ku Kololo airstrip wagenda kubanga akubira endonga akugambye ebintu bingi nyo ebirabo bingi nyo byokugabibwa eri abantu abana ababasaze okubanga bajja mitwalo ndoza mitwalo kumama to kubanga tutandika kumacha ataba kulu ebiri ne mitwalo 5 abo abagala okugira mu VIP ne wana abane chokulya na china china chinga chijide ku kuyingira ako table ya milioni 2 ne kitundu kale Edikenzo okiriza nti gwo mu kubayimbi abatategerebwa ebisere bisinga nti abantu baku misjudging nga bakutegeera bulala kubanga waliwo ebintu byokola abantu ne babiraba bulala nkikiriza okiriza nti okwo era sikirinako obuzibu kiva ku kyolowoozi today bw'otunuulira ebintu Jesus Christ bye yakola oba Nabi Muhammad it was a surprise to each and everyone abali mu sako by that time ngwa bowe basubira nti agenda kwata oluya lukuba omuntu ngagamba abadde tamani kyakola oyo tumusonyiwe nwaga niyo musajja akuvumye ngowulira togamba omusonyi nti ekyenyina okola kyakola takimanyi nti atakikoze olwedda akimazi lwaki ogamba abadde takimanyi namugamba nti abadde takimanyi kati nga bano bagamba nti kati omusajja alaika mulalu oba si kyekyali mu kwegula alina kyabala ab'endowooza eri gye nakugambye Itasengeja. Era yagenda okumaliriza nga akubiddwa n'emisumaali bagimufumise. Nabi Muhammad baamukubakuba amayinja alwana entale Mecca kuva Madina mpaka Mecca. Oba okitegeera. So mwekyo abantu aba miskoti nga sibanenya just njagala kubagamba nti bantegeere nze ndi musajja ali creative ndi muyiiya ntuula ne creating ekintu from the scratch. On my own, the scope. And so, when I'm being inspired, you can do something, and I get inspired. Never in getting inspired, I do research how you did it, why you did it, how come it's like that, and I also create mine. I make lemonade out of lemon. Watch again. Enzo kweke ziwaza kwenye na gambi soke na ye soke okay. Kari Kenzo still tuli kubintu by'abantu ne wankubadde nga ekikulu ekyatulese wano concert festival ekikulu ekyatulese naye era tetujja gaana kubanga abantu bamanya be balina okubakubaniko because there is no other time wetwasemba okubeera wano sometime back waliko wano n'otugamba nti gwe omu ku abo abayimbi aba tusa abajje ebirowoozo by'abantu wansi ku ground oluvannyuma lwokuba nti byebimu gwe wabirabako oluusi byokyatambulira namu n'obituusa gye birina okubanga bikolaki nga bituuka wakati mu kukola ekyo n'okubiramu n'endongo ejeyogera ku bintu by'abantu bizibu biki biki wakubira n'oluyimba lwa system volongoto abantu bagamba bwamala okwekubiza ekifaananyi ng'oli mukatengi n'omukulu w'eggwanga ng'ali musati eya kwaiti nnene enzibu wavaayo nga tokyajjukira nti system volongoto nti olulimi lwakyuka tewaddamu kwogerako ne balaba emmotoka ennene bamanyi gye ziva Eddie Kenzo n'akyuka kati kankuyimbiremu oluyimba olwo ngamba ndi kyamaani yewanda mukungu sikulimba ebintu bitaamu bitaamu nnyo sikulimba okusinziira bibayomba bagamba wakyuka nnyo nti ne system yakola ki ebirungi byabalondemu yo majority kavalio kampane no ya gwagda olwakakiiko kewalonda akakiiko kajozi nnyo ko sikulimba kajozi nnyo ataina tayote tusa bali uniform ekola ki ekyo sikisazangawo nesakerako nca kulumba muntu yenna ne muganti gwevaawo onoddawo ekyo sakikola I was a complainant asobola okugamba ti nemanga olwaleero nga tulidde nnyo ebijanjaalo lwaki tetuliddeko ne kuki ne ku nyama olwaki kawunga kano nga tukalidde nnyo I was in that category. Do you get my point? Nfuna bulungi era nkyalimu naye ekintu ekikwatagana n'okugamba nti gwe vaawo gwe ddawo saakikolako nawagira movement nawagira ekintu kye bayita movement ya people power that omugendo ogwo lwansonga nti gwali mulungi nga gusheeke nga gwatandika nga kisesheeka okujjawo that comfortability yabangawo
nga tugamba nti kino ne kino si kiki si kituufu ne bwe kyatuukamu okugamba nti onaveewo onaddewo fe abantu abamu kiba kisusse ku levo saffe nze saasoma sina politics gwe mmanyi sibitegeera nsobola ndongo n'okozesa eddoboozi lyange tusheeke nfuna bulungi ne sobola ate kweyingiza mu kintu kye bayita struggle kubanga agamaanyi sigakola ki sigalina nfuna bulungi agamaanyi sikola ki sigalina ekyokubiri I work for the public. I'm a public figure. I work for public. My job is for public, for everyone. I'm used by the public, each and every individual. I need access. Chova nata nise kugamba nti abantu abando oleza batu. Nachina chisiba ninya. Ochege, rachina kugenda chisiba ninya. Kumanga they are allowed to talk about me. They are allowed to think what they think. They are allowed back it is work umtu wala ngiri na jibantu wala. Kati sina bwe ntandika kwa dividing amawagizi bangi. Nembagamba nze kati nyamba deno kala imuweche muliko temukitegeera nentandika okwewereza nabe ebigambo ng'ate bampagidde okuva lwe natandika mpaka wano kiba kitegeeza nyina kola mbeera ebagatta then kati bali abakugu mu kintu kye bayita politics bo ne bakola ogwabwe nange omudongo akola ekivulu nempita abantu bajje tusanyuke nenkola ogwange does it make sense mpaka abantu bwe bantuma ekintu kikwatagana no complaining I will do singamba nkomplaininga ekintu kyentegeera nfuna bulungi n'ekyo ekikwatagana n'okugamba nti gwe okuba otya mukazi wo nakusanze okuba omwana wo oyinza otya okukikola ate ogwo omulimu si gwange gwa kyamaani oguba gwa kyamaani before ebyo byonna byonna nga tebinaba omulimu gwe nnyinza okukola ku lipootinga gwa kyamaani ne ngamba olina musanze afuba omwana we bulinyo kintu ekisaa kisanyukidde then ne bakubuuza ebiki I'm just a complainer nti ku levo kwenkoma nyina levo kwenkola ki kwenkoma omfuna bulungi kitegeera ebizibu byaffe byo biraba biri mu ggwanga mbiraba bulungi nga gwe omusajja yatuuka wali kwa yoffiisi ennene eri kale yatuukayoko kuyinza okuba gwali gumu oba gyonna egyabeerawo nga atuukawo watutuusizayo ebizibu byaffe because ku buyimba buno talibuwulira tatera kubuufuna afunako obutonotono kati bisinga omugamba wano mu maaso ku maaso n'omugamba mu kutu watutuusizayo kubaka kandi kati nze nga bwe nkugamba nze nkulembera akatundutundu akabantu abanyumirwa music mu Uganda akatundutundu akabantu abanyumirwa ennyimba mu Uganda naddala abanyumirwa by'ennyimba pasende gye ku miliyoni ana yandiba ntono nnyo nanti kye nkugamba nti si buli muntu nti anyumirwa ennyimba si buli muntu nti ajja mbivu si buli muntu nti agula ennyimba omfuna bulungi abantu balina ebirala byebakola bannayuganda so abo abawuliriza byennyimba n'ababyagala bampagira lwakuba ndi muki ndi muyimbi nagendewo omusajja oyo ng'ekintu tuteeyo ku presenting award to the president of republic of uganda not to NRM chairman saagenda twala byentwala eri NRM chairman nagenda wa president okumwanjulira emirimu gyenkoledde eggwanga era ebirabo nabirina omfuna bulungi of which nali ngendayo nga kiri gyali okuŋŋa nti nkusiimye wano na wano era emboozi nga ze tulina okunyumya okikola otya kyetagisa ki buzibu ki obukirimu na bino nabiri then nga bwe ndi muvubuka mu youth nagezaako okumugamba ti naffe ng'abavubuka ng'otu distance nnene lwaki temuteekawo embeera yonna wetusobola okuba nga tuli closer we have a lot of demands naye tetufuna access yakuyisawo birowoozo byaffe ng'esobola kgendayo nnyo wabula nagezaako ng'omuki ng'omuvubuka then ng'omuyimbi nenjogerera abayimbi ti muzeeyi abayimbi bano balinamu obuzibu obw'okuba nti no bafuna ssente ezisobola okukola ebintu ebiyinza otunda eggwanga ebintu ebirina class egenda okwagalwa ensi yonna babiraakenga kuba baavu tebalina ssente zibikola mu buyimbi kubanga nasaali muddusi saali musambi wa mpiira nti nagendanga muki nga muyimbi so ngaawo wenkoma mbakumuzza ate mu politics egyo mirimu gy'abapolitisiani banne abatukiikira ensonga lwaki tubalonda onfuna kati tusobola kugenda eri notandika tukunyumya politics mu kategori ki ng'ani
Mbochitegeera. So ebintu bino tulina okumanya nti ensi etambulira ku mateeka ate buli muntu olina okumanya woko otherwise osobola okufa nga obadde tonnatuuka. Kaseerako ono nga tekannatuuka n'okeeyitira. N'okeeyitira nga weeyingiza mu bintu ebikusinga obunene. Tulina okukkiriza nti tulina level kwe tukola ki. Obulamu bw'abantu bulinga ngalo zino. Buli muntu alina w'akola ki w'akoma. Bw'otamanya w'olina kkoma n'otandika okugenda ku level kw'otatuuka ne weewaŋŋamya. Oyinza okumaliza nga wei stretchinze n'okutula muscles kati nze mmanyi wenkoma. Okay. Kale ebyo byonna byonna nga obimaze mu between 1940s 1940 paka nga mu 1990 waliwo system gye bayitanga apartheid eyo nno yali esosola mu classes z'abantu okusinziira ku langi mu ggwanga lya South Africa. Abagikulembera baali bayimbi. Abayimbi bayimba ennyimba the Yvonne Chaka Chakas, the Lucky Dubes, abaani bonna abayimbi abali mu South Africa bangere be baagikulembera ne batandika okutambuza obubaka obwa twetaaga obwenkanya, twetaaga okuba nga tufuna kyenkanyi, twetaaga okuba nga services tuzifuna kyenkanyi n'ebirala bingi nnyo. Nawana abantu basuubira nti Eddie Kenzo ngeri gy'alina eddoboozi. At least yeba mutya bwagamba bwayogerako kino ngabe hey olaba noona akirabe kiyinza okuba kiki kituufu nti kati obubaka wandibadde ogamba nti kati oyo muyimbi nze yenze nakikola ne nkompleyininga nenga nti biwoba eno ng'era byebiri bantu nga bakompleyininga era nenkola bulongoto kitegeeza nti nno obubaka obwo bwatuuka nsenga ate nsuka wenyini okukoma nga bwe nkugamba nze ndowooza ennyimba zaakaaji tuzirina naye mbadde nsaba onkubireyo lumu nga lugamba nti mmwe mugende mandera gyangu bw'olunkubira nze nga nkuwa ku ssente aba South Africa ate baayita mandera baayita mununuzi okitegedde kakati bw'obanga omanyi w'okoma owangala nnyo nfuna bulungi naye tekikugaana kubaka awareness gy'okola mu kategori yo. Abamu balina emitima emigumu basobola okugenda ku makubo ne bakasukayo ne ku mayinjuba ne bekalakasuba ne bookya ebipiira fe abamu tukera kasiza kubanza ate kati amaanyi gange ekikwatagana n'ebikondo nyinza okuba buli muntu alina wakola ki gwakoma oba oyinza okimpoli buli muntu alina wakola ki naye ekikwatagana n'awareness nagikola taata wange era obubaka nabwo tusabe nasobola mu kategori yange n'omulala akikole n'omulala akikole n'omulala eventually bwe tunaawera mukama yasinga okumanya ye Edirisa Musuuza abasinga era mulimu n'abalala nga ja kugamba nze nange agamaanyi agaweereza obubaka sikola ki tikuba musango ninagano ompaka lwendiba ne bagamba kati nze nsazeewo nkole kino naye tusobola kuŋŋamba nti kikole kifuba si kyagamaanyi sikakibwa okitegeera kale okyali mukyali wa Bobi Wine of course mwogera twogera when did you last talk nakoma okwogera naye ku Christmas last year yes okay enkolagana ekyali ndowoozaera myezi nga ebiri okuva kati gomu ebiri giba ebiri kati okay kale Eddie Kenzo yetuveeyo ebintu bingi nnyo oli omuyimbi abantu be bayita controversial artists okola nnyo statements ezitafutibwa mu ngeri buli omu gy'ayagadde wakitugambyeko nti toli responsible ku oli kyaba ategedde oli responsible ku kyoba otegeeza right Eddie Kenzo ebintu bingi ebyogerwa mu bimu ku ebyo mu kisawe kino ekya music nti Eddie Kenzo tobayambye naluli nakigamba nakati nja kikuddamu kubanga amaloboozi gakyakola ki gakyavaayo abaana bagamba Eddie Kenzo tatuyambye waliwo obukodyo bwakweka ngaki contacts z'abasajja abo abasimanya abashedulinga music simanya abakola ki ku channels ziri ennene ezo wazeesigaliza tozigaba ekyokubiri gwe omanyi trends ezitrendinga because obeera nnyo basajja bali abatambuza endongo nti kati omanya kati bakuba BPM bweti Kenzo n'okkirira kyovola kati wakkiridde oli mutweyagale n'obalekayo waggulu nga bakyadduka upbeat tobabuusa mbu ekitono nnyo kyewandibakoledde kyekyo kubabuusa nomaga banaye kakati akakodyo keekano ebintu obwesigaliza anti munaye kati embeera eri bweti
Katonda ya manjibu ya kole nso ensi mm. na efe na ya tuwa magezi ganja ulo mm. uwo chitegeera mm. na eche etagiso ya tegeera okutegeera fuwari mm. msiru taso ya tegeera mfuna burunji mm. na enze ndoza si nze murunji omu mm. na ena nge nkola vinyino kola ntiwe tuba tulimu klasi nga teacher asomesa mm. tuba banji true. Depoti zige ndo kudanga waliwo nambi mbini paka kumeka. Tewati na kubawa hondi ya wangu techi soka wali wa sato. Tewe la my responsible okugamba ntibachi mimwazi zenga temuli makule mbede. Wade tuwa yutu tula kutebe emu. It's not my responsible. Mm. Mfuna gulonji? Mm. Katisima njine njeze wachi. One njeze wabutababusa? Okubabusa achi. Jikati wanu watu kuata anga Uganda. Nzebala ba nkuata wa wemba nkula vienkula mpita wa. Ba wanyo kuhogezesa. Daba buo wikuwa bebikuwa hati rayo. Bagezese. Oh. Buolaba nkoze chintu chikole. Mm. Buolaba nkoze chintu chikole. Atibu chikole anganze wen chikoze. Mm. Chiba chitegeza ntino you are coping. You are not doing it. Ulifusa copy cards. Yotunuli da bie nkoze. Mm. Funobiko la mungerio na awe. Mm. Ukule bisinga bie nkoze. Mm. Obo kutuka wenduse. Obo wano kusinga awe. Mm. Nekati nzo inzo tiyo kune nyamburo kuba gotoli muneno batoli wakawi watu kufusa international. Mm. No chine nyaza anze vili. Walo msa tetuari tujumia ame Elikenzo. Hey. Nangamba tuari ye UK. Mm. Elikenzo yu msajia wakabi nyo. Mm. Nangu wata ulunji kumukono nangaji angunge na kutambuza radio zo na TV. Mm. No mutambuza ulunji. Nanu umulagama radio bichi. Mm. Mutambula na mtu wana akula interviews. Mm. Ni wabaye mwe sala wo. Mm. Te wajimu gamba. Hey, ya BBC. Mba wabaya yao. Abantu benaka kena na bo e UK. Na baimi. Waiki benda na line waiki benda ne singi yeah. Ochitegera omuntu mulago na linge zekona ye UK ndo zabali ba spice dana abo yeah. Era spice dana na muita bwe na linge na ku BBC ne yali busy nsigena na wabula benda na mugenda na yempaka ku BBC mpaka ku BT ne singi BBC kuya kusanga yo usanzi ani ansanga yo benda ngana iba mulese yo tonde wajimu gamba muganda wangu nze Mkuko gulida. Ntiwe nari ngeenda kubiduko BBC. Bona na magambo. Mbamu funa burungu. Ate. Esawa ya leche chini kuzawa lima vika wenagami. Ito kutegela kulieri gu. Kusegede. Kubibc website. Oba anyway. Tekuli kuka antuka gama mbugu. Weto kilizu wako sindikila email wako mkubia. Yeah. Kati uchine nye zooti anze msuza. Suza wejele zedua. Come on, yes. Tuwe yongi yo. Wawo taya kata tukuwate. Anzi sili na kwa hita kutuwate. Wewale nyowe bali dendala. Mukama katondo ono mwako lele vya amanyi. La indonga jikuwa de. Evi for the two same. Haba ntoka meetings haba amanyi. Evi amanyi obikoze. Evi nzo kubele vizibu evi okudamu miaka jina imitono. Jetulina si chinzo kubele chizibu. Okufuna yo another Eddie Kenzo. Singa tupate tuyambidwa. Edikenze yubi na vyona, industry bojitumulia, eino uzibu vayo, eine vizibu vayo. Watuwe vizibu vyo tunakono gama antichino mutufe chizibu chituli vubi. Mwebio, mulimu lack of respect for each other, for one another. Baba, mwe mwenyini, mwayi mwe mwenyini. Mulimu okute wa chitivo. Media yinyini yinyini. Newanga na yoru uwekano uyingi demu. Baba mu, nuna gana, ata respecting ona respecting ona. Bizibu chie bila labiola bebinyiga industry, bijile meze zio kuwa kuleve no kwetuli. Okutuka antituina about 10 Eddie Kenzos that can stage carnivores. Basu wolo kubienda nebaba gule mituwaro, wabwelu ni chitegeza wako mia waka sent. Chie tule meze zio funa ba Eddie Kenza balala. Chuchibuzo si mkama ya zinzo chimanyo. Nei nange ndi muntu nga balala. Sina mwenyeza kugama ndi chile meseza wa ndo kufuke dikenzo chichi. Kuma nange nandi aga dokubala banga banji. Nze sirina mele ya mtu yo naje nyeza kulia. Buli mtu mkama ya mtu kikire mele ye. Ere milimo jiwe jiba jiko mi mkama wa mtu wale. Kati nze sobula kubela mtu wa sobula kugama mtu. Atu nunga ya guze mtu kwa nunga ya funye chitu. Onu aha. Kubanga mkama ya baya mwade nze sirina maanyi gawa bantu. Na bantu we njini ben kuteko kumukono kubako wemba tuusa. Nze mbayambye kubala aga kubo oba kubala platform kwendi si nze mbayambye mukama ya yamba na blessing abantu be naba wa magezi okumanya nokutegeka kati nze sinza kudda mu kibuuzo ekyo si kimanya nze kitandikira
That of very. Nali wano, was about 3 weeks back. Oba umwezi gumwe mabeda. Nga awo njini mkatebe kwa tude, mtude mu msaji ya kuata kagita, ba mwita mkisa azizi. Tuda ugunji, nyone mbuza echiguzo, chari changunyo. Nti, have you ever been disappointed, no feeling disappointed in a person? Mu industry no, na ngamba ye, kunzani, nti Eddy Kenzo ya disappointing. I felt betrayed. Na kwalela Eddy Kenzo bulichimu, nga wengendo kuyimba, nze nsoka ngababu zenze nsoka ne magawo nobwata yimba si yimba mbonga songa mugwe erambo waliwo newe bali ba obani yali amujja ku stage from forgetting the story waliwo yali amujja ku stage naga obo tugobi samu mugaga yes ali samu mugaga namugamba buba ososo yo mwana to biyimba yo katige naga era ngenze naga buli kimu na chikola ne chikolera Eddy Kenzo na ye cha numa okola concert yene bamubuza bani abakuyambye ko abadde mu lugendo lu salim tiyarimu na ulirange na enyike mukolachi emuta tewamwogerako ntino ye yakuwa ne wakoma ongo olese beat musika na kupaka last ngatoma nichi dako na kugama ne kati omanyi album jitume from zero to hero mbu kenzo nyine yabiye kuwewera tewamusima noro ne mutu ala gita ye jayagala okuzama Mujiri wisai, which says, na feeling disappointed in Eddy Kenzo, tomogera anga kora wantu na wamu, tomusima anga, ibindu vyo nabe nanga ya bikola. Do you have anything to say about that? Musimi nyo era ne anzabe na vya nkole. Ani go see masi. Aziz. CBS FM. A man so, awariko anasana, Aziz, osimi dwa nyo, Mulo, chimshivu ndekulo kansubile, osimi duwa nyomukulo Eddy Kenzo. Tuvee yeyo. Eddy Kenzo, do you regret anything? Or inacho regretting achota na achori antu, I've not achieved that. As songa wandi badde wa achikoze kubanga lino. Kwa hiyo badde wa. Anze njine viloto minji. Anze njine mtu wakula everyday. Ate uli stage njina jikolida kuchayo. Kati, yonabi sinaba kukola. Bievyo, ebye nako istana tuka. Yeah. So, la kola chintu, kutaimansho nga techina tuka. Katina tuka. So, vyo nabi yenkoze, bievyo mkama vina ino kukola mkasera kano kampade kwanzi. Katininze kukola, bia nako mpya, zage ndo kureta. Ena nebanga liyampade, okusiga na kandimura mwansi. Chie mirimo jenizo kukola. Okay. Wetuwe yungirayo, Eddy Kenzo, luachi, guomu kubasajia mu Uganda, abama nyidua, okutia obuvunanyizibwa ng'obwo mwobwo mulimu n'obufumbo naliko we nali mpakinze lavu fone janga ya bulaka bamchatu kubeti mwaka kyala kalina obunya kagamba omusajja oyo alimba ate kinuma nga alimba ku bintu byamanyi seeka yajja okutuwoowa Eddy Kenzo bamugoba ennyumba emirundi egi mbu bakugoba emirundi ena nga weetoolola ennyumba boogera bati bakuwoowe ngamba Eddy Kenzo addukaki Pasolo kuwa waniwe changa. Chiche chali chikundu senju. Okugano kuwa. Tebatu wa. Tebatu wa. Oku kwata. Ilaya gamba katambite. Kari yori imba. Oli imbi la dara. Ntiwewewe kajina. Karete. Kateke kutemi. Baku kube njune wetu olevi hundi enanga wetu wewe tonde na se. Ya zile no zile. E nyamba, hunde kete mpo. Chicho utio uvuna anjiziwa? Uvuna anjiziwa si utia. Na ye, mukama ya singo kumanya. Walu nsonga zitu ino kwa somu tonzi. Yena zihandoli inga mongerie. Obodo za tonu natu kengiri joli semia kozo? Semia kozo chitegeza achikozo. Semiye kozo ye yakolamu tawasa na inga abayo no omwana bwe kite bwe kibwe bwe kimanyi abasinga bwe bakitegeera kale no problem ya wota mirano kale leo gede Eddy Kenzo wali walabikira ko komekoto ejisinga nga enako ekuluma nga oli down songa tokirizibwa kulaba ku mwana wo
Omanyiddwa nnyo kubanga oyagala nnyo abaana because bwe nali nga ndaba mu vidiyo bwo ng'obeera nnyo n'obwana bwo n'osanyuka ne bwoba okomyewo ng'obeera osanyuka ne bwo kati ne bw'oleeta ebintu okuva emekka tokyalina gw'osobola kukola ki kubiwa kikiva ku kyokuba nti tokkiriza because nabadde nakendaba ne bagamba nti anza bwe batakkiriza lematasa kumitinga kukuwa mwana because takyagala kumitinga ba strangers newakubadde gwe taata w'omwana ne wafuuka stranger lwoza ki enkola erina kuba etya olina kuyamba otya kola kubanga kati omwana yali wakati mu yakubibwa ebikonde wadde eri ku miguwa bwakomawo eno mwe muli saidi eno yalinga tatulinda muza kyanasala bwagaanira ddala mukama yasinga okumanya banga bisinga abigaanye kyosobola n'okugaana ebirala mukama yasinga okumanya katulinde muli yagambye nze ndi stranger oli nanyini ajja kusala bwana abasazeewo tujja kumwebaza eno noze ebintu ebimu tuyinza obutabyemalira because ekintu ekiteesaawo the authorities oba obuyinza oba n'abantu betutya betu respecting I believe there is someone you can talk to naka video kembadde nkonoonyeza nisikala mgena maso nze mbadde ngamba I believe there is someone you can talk to parties zonna gwe zirespectinga ng'omu respectinga ne party eri emu respectinga okusobola okubanga omwana alaba ku taata we because waliwo bye bitasobola kuggwa omwana ne bwe kiriba ki ajja sigala ye musuuza nkiwa waliwo abasobola okuyingira mu nsonga eyo tusobola obafuna inshallah lwaki tokikoze naye tolanchi getting a late naye katusooke tuweemu embeera eno obudde tulabe how it goes okay strange CBS FM man so tuina Eddie Kenzo era president wa Semeco ze chuta chegana nga ko Semeco zo ino kubanga ofanana bulungi omanyi omanyi abasilamu bakola nika bakola nika to chinaka idea banga kusinza kuchemanyi chena ulira omuntu omuchara gwatwalanga sorry omuntu omuchara gwatwalanga tatawe abeerawo omwana lema alimba banna baneeka vidiyo omusajja akalina nga bamuwoowa teyadduka kale ayinza okuba yadduka naye namala n'akomawo yamala n'atereera mwana lema oyo banna tetuli musonyiwa katwetololemu katono tukomewo kubanga akati ate waliwo ekintanudde nze dictator Mark tuli ne Eddie Kenzo abaliko understand Semeco zo the man himself Eddie Kenzo katono nnyo tukomewo twogera ebigambo nze dictator Mark nyera sagala bazoleya tugatta bingi ku shoto na kulia tisitede stede stede made a red I was stede stede mama sitede me a da red acho ntene sitene mazam bintu bichamu vaku mwana damu maka batata abamu bachamu awa midule midule siduru Sigino juice azikuve munju if you are red on it amanju bali tubaleke wadde mulirano fetulia sugana nsuju tukuve vasi ngaziri mubide fata chana chiwala makatugende okay CBS FM emanduso kama wakata tuwea gare bamwita Stain on the beat yanyiga mapesa kenzobwotuuka mu studio eyo nkusanga wenyigisanyigisa amapesa wabiyiga bintu bino ebintu mbikoonakoona nsanga onyiga nyimba ze ezisinga ogenda okulanga omugamba kuba kano nguga efuuwa kano olaba kakubuli I'm thankful to God nti God gave me the brain to create something from the scratch and I sell it to the world. I'm a creator. Oh, you're in Uganda, I'm a creator. Yes, I'm a creator. I create something from the scratch musically. Oyinza okulowo sinze muyimbi yaine nye dobozi yoga banango mtajari nye dobozi. No, na yenze atewe mbasiri yo waina marowoza gari nge nyonza banzo utakona because I'm the creative mind.
You know? Yeah. Okay. Ah, as you know, Obalabi Sam, Busima mbote baina cheba kuzi tebana na kola nyo. Haa, bako ze. Lopo tebana na leta awadi. Bako ze. Lopo tebana na kuba shozo okubie. Bako ze. Eh? Tebana na kuba visawe vio okubie monseze. Bako ze. Elama akabine, I'm trying to tell you reality. Nti art is from the artist. Most especially the creative artist who create something from something, na jam something else. Which to get them. Nti omun katonde ya tondo mwe no munduka na tondo mwe omumpi no mwa na tondo mnene no mtomo na tondo abantu nga bonna te bafanaga na buli muntu ya tondo ero mugezi no musiru buli katwe otegera katonda ya tondo abantu nga tuli banji ne buli muntu afana na bibi era bwe tugama nti bafanaga na bandi babalongo obanaga gundi ona afana na mu afana na mu Safana, Wagundi, who you are, Fananam, Nubaba Fanagan, whatever you said, the boys, whatever you said, Kugamba, God is an artist, true. A man artist, you know what I mean? Yeah. I'm not just a musician with a voice, but I'm a man. I don't know what you are. Kuanga chemani? Eh, yana biaru yika mugete man, you know what I mean? Una amin. Yeah. Okay, serious FM man, so edikezo ngari tunageenda kuogera kona bantu. Kozi jala kuwa kubantu nabo bakubagere kona awe. It's been a long time. Nainga tukutegeza na kuzomesa 2018 tuli ku Colour Air Strip. Colour Air Strip chigena kuba chepukuru, chigena kubera tabo, chigena kubera Edikenzo Festival. Okuingira mtwalo kumwa abana, mitwale bili walowe mitwale 5 usonga atende table ya millions 2 next yes osolo kujana ufuna table ni mutula bulungi ngaba bakabuto nimwe yagala bwe yagazi emizanyo mingi nje jiliyo kwanziza nyiwa ebyo kuwangula mingi nyo waliwo boda boda waliwo cookers waliwo masimo bya bidala bingi nyo ebyo kubanga tukwangula na corona TVs all right yeah bingi nyo sokera bukezi atomanya sawa yinzo kubanga bagamba tutandika kusawa 5 kati gwe nogeno tuka musango tukere kumacha festival Gejeri Festival, tukeira kumacha package ile nje tunakoyera anga tulio katuva mu festival ya Edikenzo, the first of its kind mugwanga Uganda abaliko understand adicheta mako on your stereo most especially abantu banga babera mu byalo tetera nyo kufuna kakisaka kola chi kanyumirwa bintu bino fule nyonyi osegera tibali nya munyonyi ngovude kwecho tiba jako mchifonga kuru nobera kei watu nga wana wa sementi nge waliwo suburo tula waliwo chisegera ufuna kawo wakawewa kafa miti haka siwa na kubaga uwe chisegera no tula kumo chifo omu tula wa roti kwa gamba ama ntu mangaba we mchalo nandi vega ili denyo ntibita kukura chi kusuwa mkisa gunonga msaji wa wenchari huo ate marova uba gambi vanekale sengana genda so mbade nisaba uli omoro na kwa lidi keleze ulinogu debu njoo ino kufa kumacha mpaka chilo oina ulicho hotelu ze Kampala tuzijuze kuru waleme kuwa mtu ava wa Uganda te kufuna host space tuzijulize fena tuve mubiaro yona jobeira yona jolida sibisa sawa nungolie Edikenzo jangwe Kampala kurunaku obo kutanu opangise okendo sura uo mkago nyumirwe odeo kusande kumachoba eyo chitegira kumando kole mili Yes, kwa gamboro naku, that is Edikenzo Day, Edikenzo Festival, they dedicated to your boy Edikenzo when banku sanyo sizemi yaka jona. Like, abantu banga bimbi ya rubanu manyo kubani tebatida kufuna sanyo lino ya nkumele day. True. Chinuma. Miyake meka down the road. 11 now. 11 years now. Yeah. Enziba demo hivi wongu na hivi kwa yeah, kusomo ziba na hivi. Yeah. Semba, naroba kuma ulile, nga, Katuje Edikenzo, tankole kuse. Nina wange sanyu. Etengeza chili automatic. Mwetuli, that is to Yagare, from the man himself Edikenzo. Wild Festival, wada tunyo nyonanti, mwetuta akele, mwetuta anyu, mwetuta kunyumiru msaja nga ajari mwuramu, tunamunyumiru wa di. Inzo kuwa sebo, atomanya, inzo kuwe festival, jaso mbiye uko. Iso saate jaso mbiyo, katimuje tujibere, mtuwaro gumu, emituwale bili, emitwale 5 ne millions 2 ne kitundu jikuwa table kololo air strip na kuzomwe 2028
omwezi guno teri kulanga kulala lujja kuba lunaku lukuru mu gwanga Uganda olunaku olumu tuwagidde abe waffe tubikoze ebbanga lyonna lyonna tubawagidde naleka tutwongeremu n'akabyanja because singa tenda tetumubaddemu abawagizi tetwanditusa wano wetuli naye tubeebaza awe mukoze kyemu kyakoze kyonna kyonna tubeebaza kati twongeremu akajanja 28 tukikubire daladala Eddie Kenzo wetugadde mu kuwumulamu nga nkubuuza nti nalabako ng'ogamba ennyumba ogitunda eyesseguku mbwekujjukiza ebintu bingi nnyo ate netumala nebimala nebicyuka nogamba ennyumba yange enkyajagala how true is that? The thing is teri kintu kitalina price mpozi nga toli businessman oise teri kintu kitalina price tebakulimba yama nyinga bwoba osobola okirowoozaako bwobanga nakati bwobanga gyali asobola okumpa sente jangu nkubira essimu ennyumba ogitwale teri kintu kitalina price as long as ompadde sente zempulya zenkola ki situnza bizibu ojomanyi ntatunza bizibu niwe obuli ojaga you come tula kumeza, I'll give you the house. Right. But right now, njipangu. So, mtu inayagalu kujisulamu, I went it out. Edina memory is there later? I zero. Zero. Is there later, anga? Nonji itako buisi. Nonji itako buisi. Kale kiria. Kakati, nga tumaliliza. Waloche njagalu kubuza ako. Eddie Kenzo, omwandi somu ya yogira nti. Bobatomani jova bobatomani joraga so right? Of course wow nakusoka kumanya jembu of course ne manya joraga do you have anything in mind that you missing a family what yali family yo no I have everything you miss everything man you miss everything a family is family you know? Yeah man yeah. Wachi na to wakola chisoboka kujikuma ebe bya mukama katonde teka everything happens for a reason yama okay singa mukama katonde akwadde omukisa okuba gwobulamu naagukuwa would you like to get married again oba kichatwalira dale bag of course maybe to be getting married sikulonda just chokoro you have to take time notegera who you going to get married to I know kumanya nyoyo aino kubera yakulirawa yakuzibwani byonna oino kumumanya chichali no manya bizibu no manya nebirungi no gabe bizibu njapigumira ebirungi njakola ki no me ne waliwo kupapa bo papa omuntu yogendo tegere bizibu ngata sobola bihandolinga atenga tochachiza mabega ngo ina ku breaking up so you just need to take time no manya ni boli naye ona msobola ebizibu bikwata eri muntu ali perfect nange kenyini nze njogera wano I'm not perfect so oyina okumanya nti omuntu ono nasobola okumira ebizibu bye disadvantages ze advantages ze nzeetaaga okukitegeera that thing is very important lwakuba ffe tukyamuka nnyo naye nga this is something very serious teweetegereza mu kusooka teweetegereza oba wapapamu What are the qualities of a person that is cool? Amanya anyway. Tugena kuchira. Qualities zo muntu ayizo kujambula mubo na akuletere kirozo cho muwasa. Zina. Ati nze kati nganze nne kirozo change ne buli muntu ayine ndoza yi. Neze nganze nandi agado muntu kozi. Nga ina changa tako. Gamba nga. Omuntu atali selfish. Nga na amanya nti tuli babiri. Nze nono kati we are partners. We are working together. Tufuso muntu. Tufuso muntu muya. Okola nene kola ntugata tulaba kyekiriwo netuyambagana wetaga kino nenkuyamba ogamba nga tuli nga weneyagala wenkwagala wonjagaliza wenkwagaliza ogamba nga tibiriimu nti ate story kigamba it has to be one family okitegeera ng'omuntu oyo alina qualities ezi z'okuba nti no amanyi what it means to be a family family is family and family first muntu ngaali welukame ng'omuntu oyagala nziba n'abakazi abayogeza mu privacy we need privacy I don't like that thing nze njagala nnyo abantu bagye buno ne buli ekiriwo bakimalewo kasita babanga bwe bali kubanga at the end of the day abantu abo bennyini bajja kujja babyonoone ng'ofudde teri nnyumba egwamu lumbe bantu nebadde nga tebonoona okuva ku ssubi mpaka entebe bazimenya bintu babisuula eri buli kimu kigweri kati wali okuvuma ki
Musajjawe. Obukuma musajjawe ne okusemberwa abantu banamutwala. Omuntu yekuma yekka. Omuntu yekuma yekka. Oganti onako omuntu oyinza okugweddala. Eko omuntu yekomeye. Omuntu oyo okola ebintu ebimulaga nti gw'osinga abalala bonna balabeeyo. Naye bwe otagezaako kubikola gwe n'olowooza mbu bakutonda mu ngoloni, ye ayinza okuba ng'akola gw'oli musiriva. Tuyanza nnamuze. Sibyezaabo. Alina amagezi ategeere, atalina amagezi era totegeera. Bireke awo. Understand? Eri Kenzo yogerako naye, ebintu tukyalina bingi nnyo byakumubuuza ebisigadde bibyo. Nyiga ku nooti 4-4-3-3-3. Bakasimu oyegereko na Eri Kenzo. Kibuuzo kyonna kyoyagala okubanga omubuuza ajja kubanga akikuddamu. Nooti 7-7-9-9-12-9-2 tune ambiance wala jaba kutegeeza nti munnange olunaku olwa Sunday egera kubeera Women's Day, tugenda kubeera ambiance Mukesa, tugenda kubeera ne Kalo Nantongo, so nga ate ye Masaka tugenda kubeera ne Kalo Kasiita. Mujje tudigire ku 12,200 mawulidde. Tegeza muno. Songa tabiri munana omwezi guno gwenyini gwenyini. Tulikololo airstrip agenda kubera Eri Kenzo Festival. Tugenda kubanga tukuba endomo okuva ku macha paka tunagalawo okuyingira mutwalo gumu, emitwalo ebiri, emitwalo etaano, kosa ne millions ebiri n'ekitundu banayagala table. Mujje mu bungi, mujje tu representing come let's celebrate this guy ng'akyaliwo. Tumatomanya gwe mulundi gwinza okuba gwe mulundi gwasoose okuyita mu bungi bwati. Tumanya ntegeka za Mukama Katonda ategeka ebintu bye mu ngeri ey'enjawulo, so tumujje tumubeererewo tumuwagire n'ebirala byonna byonna byakoledde eggwanga. Eri Kenzo, wadizo oyina mmeka mu kutwaliza wawe? Nyingi. Wakoma okubala? Nga bwe nagambye nti I'm creative mind, I'm an artist. I create from the scratch. Most especially engineering ebintu. Okay. Nebiwangula. Banga mbanji zange tekirabangako. Olumu manyi n'okuwangula wadi 5-6. Nickelodeon miweri mu East Africa? Do we have anyone Ajidina? No. East Africa is only you. Okay. BET? Me and Driver. Moliwa Bidi. Right? But I'm the first of all time. First. Never na Uganda chichintu bachimanyi. Yeah, so okay. Dara okubanga Ajidina kutaka lya East Africa. Chidiyo chinsanyisa nyone namba mangi. Nebeziri barukaga. I'm the first of all time. Oh, kujire. Edri Samsuza, born in Karungo Hospital, my friend. Naliko na abayimbi. Machi ngeyo manye mbozi za abayimbi zibera yimbi. Minaka, baso me mbozi, nana bambie, kana kamure kwa, chibi. Nchona chechiri. Nako tukaweyo. Nchona chechiri. Zajiri. Nye mwenye asato. Noti, noti, sato, noti. Duli na edikezo, waji. Waji. Mariyo kia mkwana. Ni ulu njogambo ote. Ono mama kupe na pepe timba nyalwana. Ye man. Ochimanyi kwa liko maka kwa ina peje zitambula kade kupeche kupu. Nengo ochimanyi niti tukubye ndonge eno. Akawa efe tila edikezo. Uyo. Mtuza ka. Yenze kana kamba at original. Ogamba ki edi wafe. Mkwano switchi wange mama afiso. Banda kite kampe. Pritimu wakana hizi. Katipa kite kala kukuta viputo. Nga bebaza webaza. Nga kendo mbuze. Prepo kumwe waza. Tumula na tumu si maviri munana fena tujuze kololo. Tutuwaza oba mimwa midoma avu ya. Kala gensaba. Toke nukweba tokubela nensisa. Nukubo mkumi ikiliza. Banda nge olawa maka. Kendo teyeyagaliza. Olaba wadi zagende weru na areta. Olaba feba fani wa abena kugabira na kum. Ya mafusa na mua wadi. Aina wadi. Mama mafusa wa inayachi. Eriwa. Aina na mua best male. Wabiti. Best male. Msaji asinzo kuhimba. Ajirina. Yanchi alira. Ye weru. Nemua. La emere noria eranga kwa kugambi yeye tagabantu. Luli wali ochala. Mama afuso. Luli wali ochala. Luli. Luli ngo chala wani nawe. Kete wa muwagiri. Betu vero mako mayo mteke tejubu luti muuma. Saba vuru wako nikani. This a man, Deki. Yes. Yes. Mm.
Bango, wait a year for Bonja or Macana, which I have a Jamuna to the gum. They have India Bambi for Bakanja Wolo. Ananga Bambi eating Gamun, so you wait how I see up to me. I bet I will run the mask. I only go understand when you're around now. What about representing a hello? Wangi. Wangi. Do this today. Where are you going? Ndi bulungi munango gambo otya. Munge jari teka wagamba kitata maa. Ndi bulungi mkwano. Oli bulungi. Pavlo olete naku zine ngombo. Chimanye ngombe zizo kuzo ziriko. Ziriko. Enzite nema zamu. Nema zamu. Chigira. Zemeko zo love nika. Abako lamu. Yobo chigira. Mvudeyo. Sanyo se. Rolo kolo kolo kolo. Wanji. Patakati. Okay. Wanji. Nkali, webali nyo, webali dedala. Mako wale kuweleza big up to Eddie Kenzo, ye wale tuko vila miziki jinyumawa nuko MG and Rich Foods. Bako wagara nyo. From that time to this time, ndozira period yeyo. Mena gena ngayo ni mbala wako. Nalina vayo ni nadanga yo. Mbala wako. Nimbanga and traveling in a Nicolagan and a Nicolagan and our room just in the Via Power, we were it was him. But I was okay with him. We ran a new band travelers, Jim Travelling, Akubita, we share. Oh, no, soul of money video worker. We share whatever we share, bring them stuff. We are good buddies, you know, because to artists and to go my niece. Changing. I don't know what happened then after, but. Maybe in a way, we are in any so I don't blame anybody. Come on, man. Okay. But you don't know your cause, I said. Could you even do me a maker? Mamma, I don't know. Kugambi, dear. Hello? Why are you? Ezzel. Binge. I'm going to go to the campaign. Nti ngawe nakuga nti nkole ekintu okusinzira ku leva kwenkola ki kwendi obusobozi bwenyina obusobozi bwenyina nabo busobozi secho era nakati nkyamuwa obusobozi bwonna bwenyina ku leva eyo gyemba nsobola like njala tubeera abantu abakulu abategeera ngira tukola ebintu nga tukozesa obwongo I can only deliver our net taxes as a family member as a friend osege kumanga nawe nyini mark katukere ku macho bali nti mukama agala kunzidula kozi jambuiza bansene omugano sobola tokateka naye osobola okukola ekisoboka okusinzira mu capacity ndi mukwano gobuge ne akimanyira mwagala nyo but I can only offer sobola yes nzijukira from the bottom of my heart nga sinza okulimba yes I can only offer Yes, Bobby Wine, credit just in Okumwe. Nti, in the Benarinji or the Imbolani, but never went here.
By the kankuri story yange zingenda nti obuwe. Nali nyimba ku wallet pub wa Kabuso. MC Sinea muganda wanga bela na teta. Bwe nava na ngamba obaddo imba Bobby na gama nti imba bulungi. Nga nyimba kaimba kanga bayita jangu tuteze na kukolya mu Lemon Studio. Producer Shady wano mu wakali mudo mwami na bwana. Nawe ngamba gambi ya kwagadde. Oyimba bulungi olimba lwaga decho choka nenda niko kwetwa la kufambeza nenimba limba bana ababanga onti ambise ninga tiyambitako eranga bwabafuluma onoze pite ninga zichindese o connection nga ye mutya nenga nina kunonya connection oberekawo natuko ku recording olimba lwa nimba nemikwa ninga bugwe nisogera ka kone ninga banoba limba tinjogera naye ninga ziche nalino na connection era najifuna bubi nayo limba yalulira moto kanga bantu balala Nakavani na ulidori mbalo mikuwa ni kuredio, ngarulungi, nyuya rimbi no mundwa ni uyu. Kuba kano kacheliko kata kikaliwa. Kwa za mwana, mazima gani tunarimba limba na eti akawiti bradi ya koze chini. Ya sime ni na koze, au kuvuru msaja na anja gala nyira na mmanja. Na yesi nga mwese, mwese makochi. Tiyo mtu akuja kuleve mo kuteka kundala, ta ina kuwa send in cash. Na ya kuwe chimchiba ita platform. Platform ya mpati, anti ya zimba studio emu sentezi. Zinali siri na sendi subula kusasula Tony Wozi na Padiman Padi Center. Na hii bali bakozi wa studio ye. Mikuwa inaaka ya wawayo kantu katono. Manzi na hii tambuza na vigire kuva Mengo. Mpaka Kamocha. Nga tambuza vigire kumbuja mazi. Na kutanga wa mfudu kuva Mengo mpaka Kamocha. Every day. Nga sula sasula studio. Nga nina magezi mtu. Ila nga apply nga mulimba ne Miki. Miki natika mka alina. Bobi ni uli imba lusive nga nga bantu wala la kuredio. Na kwa kala nyo, nienzi what do I appreciate the fact that jia just send is a Zimba Studio sama nyayi. Ya kuwa atabantu wa basingu kubeda wa kabimu Uganda by that time, Padi Antitoni, ni mabanga wakolera iye, ni mafunaka access. If you cannot appreciate that, then you hold in each chamu. Musima nyo, kubanga chikolo chena simba mutaka. Nechiza echo kulia ochitegeera byo nabye tulikole ndo obo ochitegeera sobola musima nnyo abantu abamu ne bazimba no mutima mbwa ki musima nnyo nenga musima lwansonga ya at least yatandika yes atebevuni simanje ya sente zo uyo naji yapatikanile okunonya kuzibu ne ingiri ji yapatikana mu France ne zimba studio ati ne sisasula sente aine mfuka chendi ne fune ntandi kwa zina lisi kwatanga ko mitwa letani za wamu, na soka kuziku watanga nyimbi ya nina. Kakati, really. Wachi tomu sima. Yeah. Eira anze, sima nisanga kubu in movement nduchi, sichibu sima ina kubu zimu, na he, I'm into my silence as a person. Who knows, nti avawo, nkomu vawa, I know my boundaries. Yeah, man. Okay. Echono chichinyiza azizi. Ebyo baddo yogerawo bibimu nyiza kwaga yawandika no luyimba lwo so my brother alimba na kugamba yimba what alimba I'm a songwriter I told you from the beginning I'm a poet muri wali tomanyi ah atentia tena njigadi ati bamuiga that's a talent from God you know katonda yayamba abantu wechegina fetu kuze na abantu banji nyonze ndi wa kitu bisi na abantu banji uligo nale na ichapati atandi kugantu simwebaza no kugamba naye nsima nyo bonawe mpise mu mikono jabwe mbagala nyo naye nsobola kukola byekola ku capacity yange obo kitegeera yingo omuntu obo kiraba so abantu bali ndikenzo tiyansima wali bansonyiwe era nsaba bansonyiwe ddala n'ekyo kye nsobola okukola ki we nsobya wonna bansonyiwe babeera abantu balamu baba abantu bakatonda babera abantu abakimanyi nti nabo bazze basobya mukama n'abasonyiwa. If you want to be forgiven, forgive. If you want to be given, give. You know, simple as that. Why do you need to blame a human being for not appreciating you? Let you just be appreciated by God, the Almighty. For us, we are just, I don't want to use the word, for us, we are idiots. Tetuina chetumanyi, we are just, I can't even die on my way home. We are just here for few years, you know. Kati, Americans, we in a platform. Bogamba anti New York. Nogai wa kavi, nogai wa kavi. Supporting, we are supporting. Yes.
China chechongera ku New York. Abantu manya abantu bafunawo. My brother, chitufu nyo. Naye nze sigenda kira ncha kino chikubuli. We mara kugamba abantu nti New York oyo wakabi. Kiri jali. Oba delivery ingira. Tudala musaje cheyogera chitufu. Bana ngaziza abantu bamumanyi. Aba we waka. Simple. Simple. Yaba we. Oisegera. Mkama ya manyi we adonda nti aliva wana akome wali. Ichu si changi. Ina mwagaliza nyo. From the bottom of my heart. I don't have any problem with him. Just, I'm doing my thing. Akwari ya bibye. Nisaba mkama mtele mumu kisa. Obo chitegera mbi akola. Ne, katipozi ngaze mfuka ye, ya fukeze. But if we can't do that, even to tie nako control, we have to handle the God. Mukama katonda wabaku simi, hapa ntubaga zaaji. Yako babili. Katizo ndaba wanondi wanukunga batu. Ntiba nage mjemu nyabe, mjemu mpagili. Nchagala nyo. Na yengu kakasa. Niwe sanga abantu basatu ekololo. Nja kuba kubire ndo, ngonga ndi musa nifuwe. Kubanga mukama bana abalesi. Haba sitaze. Yagamba kwa yagamba tabi ogira ngako akateze mbuzi nkadde ochegera nazirekera ye ne katonda nange nami fetumanye chitu zembuzi it's none of anybody's business abantu tuli mu kusumbu abawerere ochegera eh oyombe demu kutkaba kulisele demu katara yombe sasa come to me jangu tupi. Ale beto toge na yoto mu yita to mu yo kan acha. So je sa mu kan. Omutite gustukira nyo. Chidde mwecho. Chidde mu mro yogo. Omutite kola si. Edike. Ale weda aga kuba muchira bika. Kwanyi. Ali bulungi. Aliwa cha kubuza. Katimbade kubuza. Yebye namu yamba ya wikubulira. Akubuza. Akubuza. Yebye ya muyamba ya wikubulira. Aliwa yebye ya muyamba. Katimbade nsaba nkuyigirize. Ngabu onjigiriza. Andi ulia nange ngabu onjigiriza kwa nkuyigirize. Sebo. Kuliriza. Okay. Mugambe, unange mugambe kambe koche mwezi. Kale, katimbade. Mbade nisaba mbe koche mkubuza. Chengkubwa bula munga bumpa bude. Nsimye nyo. Na inchi mbade ntisanti. We mbabye na muyamba te yali kugamba. Katito sarango guwa kawala. Kato ulidegu wakale. Nzi simple. He was judging. That was a judging. Yeah. Katishemba dentesa. Okay, so this is the thing. This is the thing. See me nyo obubaka bone kati nange this is the thing I'm talking about. Nti bobango ulirira ebintu ebiri wakati wa two parties, you need to do research and then comment. Okay? Yeah. Yanyamba ne muyamba. By that time we helped each other. We watched together. Sijja kubulya na muyamba ki? Sijja kubulya na muyamba ki? Anti kati kyo ino gamba obadde ino kuba essimu ng'omuntu omukulu n'ogamba ababaana bakwatagane. Then we'll sort ourselves. Never judging, but you have to acknowledge what? To acknowledge what? What did you know? Second. Yeah, which is your man? If you. Yeah, thank you so much. Kari. 2 answers I said. Okay. CBS FM and Mando. Second, man. Kuba Bwagamba. You have to acknowledge that. What? Chicho acknowledge. Yeah, what do you know? Second. That is the thing. Nze. Siri muntu mulalu
butamanya jemvude ochisegera manje yavude maine jendaga kati bwembanze kugambye nti oyo green tosakunga mbonne da red ochisegera nze kugenti ndaba green kati mtu alamba saw ban checking oba maso gara gatigara. So if tu sa kuda no sala kwa kawala atuliza bakanze sina manyi gavayo kujja kutandika kutotola bintu mu media because I'm not that person. Nayo li wajana ko besimu no gamba we have to acknowledge what to acknowledge what ushege ndio yakuyamba what yakuyamba chi yes echo cho ino kuboza eh okay kali we bali nyo tuvunayo babili basatu bana tumoleke Kenzo hello yes sir. Call ya strip kwa gira mganda wafe edi Kenzo edresa msuza. Yes, wali tukubanguma papa fetu sima uliki muu wali kubira muu ya manjani dogo ze mason semuanga outer street machindi wali munda masaka munda angi andi nani mbao katwe jirumba masaka u ya seganda suru kwa ali nakuuliriza kwagalanyi kali webale nyo webalire ddala obaka butuuse Marina Tibu ogambe tell Kenzo should really at least erase what he has said. I know my tomorrow said sikutegedde munnange sikutegedde muganda wange webale kuweereza omukulu dictator so osobola okukola buli kimu okusuula omuntu naye byonna nekutabaako kiyitamu but instead n'omwongera blessings engeri abantu abakyamu gye boogereddemu erinnya eri Kenzo ndowooza singa yagwa dda ng'alina Masaka alunda nte teryamumanyi but he is always humble while hearing everything that they talk teryamumanyi but he's always humble, okay? But they talk to the public. And we wanna kolabatia your festival ya kubalu matewali chakola Uganda zoku kate fitina binyo omuntu omu gwole mesa aliko gwole mesa alika abantu nga chinana abalala bogeno kubango zimu walizo bulambo ncha yagala okuyomba naye ka nkome wano mugenda kutukozesa ebikyamu wano yatse rwana naye ka soke yomba bitabola niji webale nyo akayima ko kamanyi nazze aka omugenzi basudde nazze rwana naye ka soke Kristo poka nazze yomba naye ka soke rwana Arigatabu. May he sample me on Chikiri Dance, please. Okay, Jakuwa. Mkana kambata, Eri Kenzo na yenga bitia mzei. Justin Zekangugambe and Jehaso still. And make some respect from them, from me, no matter what. Blessings, Papa. Big up on yourself. Still, weba denyo ndalokuliza mganda wange. Maririza na awe. Na msiza mpano, weba likuweleza. Mbade mbuze nyo kato wenseno mwenyendo. Right now, ndi muwishi yange mvuga njolekera kagadi nenga kwendi ntombode era nkuwuliriza bbanga lyonna wadetera nembula kakati ndi Kenzo mwana wa kabi zedi mwana munna Masaka nkukoneramu okitegeera omutegeera nnyo era nkumanyi naye sikumanyidde mu bintu ebyo byampala n'ezo ezitakoma oli muntu eyeesonyiwa oli muntu awa buli muntu ekitiibwa. So, chintu changu nyo, kendo vawe chitaka kwetu ndira azizi. Just a katukali simple, nusubira taina nyo che ya koze, hevi aliwo vya aliwo, nyo limuntu ayere kereza musuza. Olimusajia wajiti, olimusajia wacho, koze bulichimu kumanyigo, techina chichikujia kechu. Okugenda n'ogamba azizi ebyo aliwo byonna tubyerekereze nseno sino nje kuliyetinga wontalo nampalana nakolaki wabanga yali willing lo kyerekereza akwesonyiwa then nawe kyerekereze era omwesonyiwa muleke nga azizi bobulu mugambe nti sorry kijja kumala
Sometimes nebo beda ngoli mugomvu nyo wali ulanga to bujuzi wandisuka nzembo nyebo nyenye nti byonna byenfunye mbifunye lwa haso mbonye bonyenyo like have haso disina byenfunye kumuke atenze nyimuke ngende woli mwetondere nti chi nti nakukoze chi kinzonyo sakwebaza ochegera yali wano na gamba vya gamba. Yadi nkubide na gamba mani. Siri hape. Ne yajia ku radio na ateka mpublic. Chitekeza nti yalia inache agaro funa. Elache tutumu kukira. Of which, I'm not these people. Abata inache wakosa. I've done something for myself. Sagala teku untu alango muntu. Uwabu zanyira kwa uwabu zanyizi. I've hustled. I'm a dikenzo. Of Uganda. Watu gambia unye, omutite kusitukila nyo. Yeah, like, sora kujana ngamba, man. Inze, mugende mugambe gundi, ajane tore. Like, what is that going to add on my table, on my plate? Oshisege? Ha, watu kuunga wano tugambe, muzata kwe tonde. Anti kachidaba yon, inze. Nalincho kiloreso na nalincha gana. Yavayo na kama tiniende nyagali mangi. Niende neba kene mangi. Anzala. Chinduju chali chagu. Zena vumyeko. Nacho koza. Zena vitandika. Zena vitandika. Naja kono ne vitandika. Katine donde kuchi. Daiki saga la togu gomvu uorulimu. Tuguite ulema. Si ulema. Gemani galu. Nange tege. However much Sagara nyo kule gamba, kwe skanava. Kati Sagara tiku nesi mdiza kutaka. Mchovole vintu yungu mbiya wana ne Sagara kubiyoge la kubansu. Honestly, guaishu, I talk about it. Kubanga, uli avudea kugambi, bunti yansi. Oshige, ya ndi kukubide, buwanga yaga mandichitufu, mtima mnoji, ramu mtumulunji. Uina kumkubia. Ninganazo tuto ndilo ba ningano ku mulungi jo lino chikwasa no chikwasa mutonzi okwange na wa mutonzi oshege ne kati boda no ndango gamba gondi mubi really that's your media kugwa ko manje yeah kwe gamba that's not right kubanga nze abantu abandira ko nyinzo kubo mchamu ne ata abantu abandira ko busiba chamu erate bali kati obazi tonsa side sasira kati honestly speaking, I respect everyone, but I'm not stupid at the end of the day. Mbade nsaba mubuuze nti omuvubuka gwe bayita Big Ten ebiseera yali yeyita Mezaya yali asala. Yanonya bibi namula kana laba sam chi video ngagiza ko kufuna na ile pesa ngerani. I don't know this guy, he doesn't know me. Meza I may ambulira anga bulis mushege Kenzo yali wano yali wali mushege mbede bitundu binji afuna bulungi era nyina wempise mushege chiri jerinzo kugama tinaita ho obasaitawo obusinga gukujjo kungama nti waitawo gamba abantu nti waitawo nzemba manyo olugendo lwange mwe naita na bikibye nasangawo ewantu we nalinyira mu mazzi ne we nalinyira mu musulo manyiwo kati nzikiriza mberenze erango lekyempulira kyenyino okukola. Why these people have to bother people bano bantu boolabanga they fail each and every day ni bekwasa tefu nenga bo benyini betulide mu blessings zao. Nze nkwasa Katonda ndeke. Wago chiteke. So, I don't talk to those people. Chwa mbukira. Edikezo tumalizo, wencha mbuliwala. Ndiyala kutu wa gendo umweko.
na ye nga tumaliza oina fashion oina trend je watekinga nga fashionista musono buli musono okuja tusoka kugula bila kubwe upale wasoka noleta buli upale obwa kala ane nga kwade nga lwo musajja yatugambi ya mukula gata na ite wa musima nikasajja akumwe omusajja ani bamita baina ka ngobolire ichende zino zonna project woshirira balwazi lye mabega okwagala okumu nafuya na bichi but let me tell you Mark nza I believe nti byenfunye bifunye era mukama yamanyi wevude nwetusi nyine ekyalo nyina nsobola olimira ko nsobola oteka kente nsobola okukola biki I can take another road njagala otwala akakisa kano okuwulira abantu bonna bali nti mbagala nnyo ndayi respect so much mbagala nnyo actually from the bottom of my heart katonda yakiraba kuba sibalinako naye tebaddeyo ne beerimba nti nze mbatya no I don't fear them because they cannot do nothing to me it is only because anti bagisaba mukama n'asalawo kye balina okukola osegera maybe niwe kudamba obogere n'omumwa gwawe munze nti no I will eat I will drink and I will look good so I respect and I love them but I don't fear them ebyo bisiyaga ebikwogerwako biwulira waliwo kano kaveil kasono kentera okulaba nga okambadde kaveil abantu yagala olaba akolera ddala ebintu by'abakazi ebyabasiyazi waliwo n'ekibuuzo ekibadde kitambula ennaku ezo ekya grenade ndowooza wakiwula ekyakati gwe maaka omumanyi wakandabira bbanga ki myaka nno giweze gigenda mu kkumi omuntu oyo bwomumanyi kozesa omuzinda nogubeerere eggwanga olinakyo wali ondabyeko omubeere emyaka ekkumi gyondabidde wali ondabyeko naawe n'ogamba sinzira mu mbeera mwe musanzi yandibaye kujuzi yo microphone waliwo defamation musango mu ggwanga Uganda and you can pursue them paka mu court lwaki tokikolanga because ekyo kidde nti nga respect reputation gyolinafudiramu I respect each and everyone but I don't fear them I fear God. I fear who? God. I fear God and my parents. And they died long time ago. But I love them and I respect. With too much respect. And I love them. But I don't fear. I fear God. I fear God. But I want to burn down and tell you this, my brother. Never. Olimbo ajja kwogerera kino gwe olinda banja kukola kino nja kukola kirigamba thank you go report to God now handle them to God God is the most high babiwabe wakato God is the creator yeah. Okitege njagala nnyo abantu I love people naye sisobola kuddawo mbere ku bunkenke bagambye kino bagambye babagamba bagambe and I respect their opinion that's how they see it bwe bakiraba kati sola baga lwaki mwabirabye mutyo lwaki mugambye no bote buli omu avunanyizibwa ku kikyala yes bote bwonda ba yes good thank you and I will eat I will drink kubanga I'm expecting that okuva lwe batta Jesus nabata bakole ekita kolebwa nabata ati kenzo jana kwerekereza wewale kutukyalirako naye nga yongera okuwola abantu because olunakunga sinakuwola abantu njagala kusooka ku giving a big shout out to my brother New York oyo muvuka yaliwa boda boda nga avuga boda najja nantukira nnyo mwana kudi ava mu geto nife tuli ndi musajja wa geto ndivuga boda neiya nange nava Masaka eyo nendi njagala kuyimba nenda bati kisoboka nemuga kisoboka no you can do it oshegera niyoko I want to tell you musajja wampisa aiga each and every day he learns something so mwina masubi era ye muku bantu ku big talent awa babeerawo nga mutufu you going to trust in you era nsaba mukama mwongera mukisa and I will continue giving him a small platform I have for him to shine mwongeri yuno bendala so ndozo chamuli tuchalina so niyo koyoyo ne watuka anga vulile echana echa basenteze twali tumanyi tumutadde omuwadde show agenda kuga echana echimubba
Chana ni chimo kwa ata. Nae, biyona ezo zona ze challenges. Ze challenges ze tufe. Singira na mugamba. Ne mugamba manjini yoko. Mukama hakugeze sana. Ne waluwe chintu cheba ita time. Ogude bote muna tuka. Time yo weriwe tuse. Ojiwa alijiimiriza. Oliba mbolira. Bweriba etuse olimba olimba. Time yo weri tuko olimba olimba. So time is very important. But before the time, chase your time, but chase it wisely. Simple as that. So ngamba bachali bange mwe nabali yo. Nti muje kololo. Tugenda kuba musanyu lyechike kya bakulu. It is not political. Era temujala ba yuchi ndicho nachikwatakana na politics. It is a show for happy people. Ni wana kugamba la gamba la president wa gamba mwenye mkulu. No, my brother, they can kubulile. Esawa ya lero sina muitako tananga mbako nti aja. Ne na malanga mbanti aja tensa nyuka nyu. Kubo uliye mkulebeza wachi. Obatu wagala, obate tu wagala. Bwagama nti aggressive nze show yo. Nza abantu abaliddawo bali gamanti kushoyo musajyo president yaliko. Echo chitibo. So abakiriza na abatenja kusanyuka nyu. Nandi agadde ne saba sajja wabazo bodde. Mfukamire wansi nevulungule mutaka abeo. Owekitibwa katikira za abanyo ku mikolo jange era mukulembeza nyu. Enako we yaje twagatta Bobby ne Bebe. Ochegera. Ne mfulume statement egama nti enseno byonna bibyo nete tulwaniranga mu gwanga jatu. Kubanga tukolerera baliddawo n'aba abaliwo. So I'm a man of peace no matter what. I love people. Njagala nya abantu. Sagala kwaula mu bantu lwa bya kuntu bya kunsiko. Abantu bagenda okumpulembera okungoberera emasaka olunaku lwe balindekayo. Sirina budde bwonna bwenyeza kumala nga mbaawula. Kubanga the end of the day bino tugenda kubireka kunsi tugende. We are visitors. Me, I know that. Okitegeera. So bajje banyumirwe music. Buli personality gye mulaba balabyewo nsobo njagala ku invitinga Bobby. Era njja kumuweereza ka message bw'anaabawo najja njja kusanyuka nnyo. Ni bwana abatayimbye kuba ayina ebizibu bya ne gavumenti n'atuula wali ne mulaba ka olubi hapa. Okitegeera. I would invite different people from different corners. Abana babaze I would be happy. Saagala ensende tene kusosola abantu kubanza ekyo si kyagala. Nsiimye nnyo. Niyo, nga tunagenda edi Kenzo. Manyi mubeere ewanne mwogere ebyammwe, mulina bye mubeeramu. Olina ekintu kyoyagala okusaba ng'ensi yonna yonna ewulira kisabe Kenzo, tasobola ngaana nkubuulira. Nze edi Kenzo musaba kimu kwongera kunjagala. Kanaawe. Yes. Ekifa mu kwagala omuntu n'ebirungi bira bigobeshi. Twaba takwagala tufuna bigobeshi. Yes. Tolina ayo kirala. Nze musaba kunjagala. Gale, chakabinyo, kasa kwetu chakulina. Okay, kati, Eddie Kenzo, the big talent elimu kati abana, abamu wa tadde, undaba peer pound wa mota. Mwini mwaba apart from New York. Mwalimu sawa chaliyo. Chetuwa kola, tuwa gena nitu salao nitu langa management. Nitu gamba ule vizibu, ebibade vinji, ule kede vinji. Kubanga, I think abantu bade bantu nuliza nyo obwanga. Ganga abanwani sabanji bona bogera kimwe bona bogera kiribuli omwankuba mu category to put me down tugambo manyi katusoke tu we chabayimbi to dropping him we first fight for branded Eddie Kenzo because at the end of the day Eddie Kenzo bwana bataliwo nabali tebasobola kubaawo so bizibu tubade tuli mu bingi bantu baina ka level ko banda bila ne banda bila so I think I had to first concentrate to bring my brand back, but right now we are getting there. We are God is good. We are going to bring more people. Because I'm a man of people. I've brought so many people. Naleta Loni, Nedeta, Wedwiz, Tipsizi, Nedeta, Wedwiz, Nedeta, Wembele, Vangeto Kidzi, Ramazaka Kidzi, Nedeta, Vapiga, Inde, Seva Gravite, Inde. I will bring more people. Katindi Kumanyo, Kumano. Yoshigera bana banji baje wanga batambuza bigere buli gwenjogedde ko yavaya avuga so I will keep on doing that yeah bana niyo gavuga kama mbroni ndike no katumaliza yes or no wale chitinze ko relationship ateka ti byaka bye bidi gundi bajitani chirafu rafu nje mukubuza bubuza to yingi have you ever to yingi the program and that against the program jata ko ndike yeah ubanenda
Chibibao. Nangi ngina kumulia. Ezo mpulogula. Andi katinga wa nakugambi. I'm a very principled person. I do the right thing in the right place in the right time. Invite me in Chidavula, we discuss it. Understand, tulimu Chidavula. Nazemu valiko, understand. Ya man, I came to market. Ofa, nani kandala semi echoes. Ya man. Nini isa zaba semi echoes. Ya man. Mukama kuwele yomu kisa. I'm the president of Love Nigga Republican. You know what I mean? Kali, kuku sabira ufuno mchara. Bless up my people, bless up everyone. Masabide sali nunch. Saba mukama waiche msingo kwa gara. Mlinye ya mukama. Keep working hard, be smart. One love, yo. All right. CBS FM, Emmanuel. So, yo love nigga. Republican. President wa Republic. Yaba love nigga. Tumwe bade na yona kubaliro. Era bingi.